Omukolo guno gutandise n'ekitambiro kya Misa okwebaza Ddondo olw'ebirungi byatuusizza ku ssomo lino ekikulembeddwa mu Kyansala w'essaza lya Kasana Luweero Reverend Sande Kasigwa. Strength he gives to our school. We are thanking him in a special way for the performance of our candidates of last year. I therefore request you to officially admit them. Kindly request you to admit them in this school. Yes, in this spring, on and off school campus? Yes, we promise. I take the honor to officially admit you as students in this institution. Oluvannyuma obadde okulambula n'okuwa omukisa ekizimbe bwagoga ekiguddwa ku ssomero lino nga kya kisulo ky'abaana abawala okwewala omugotteko era nga kyakusuza ng'abaana abasoba mu 12. Omutandisi w'essomero lya St. Peter's SS Bombo Kalule Kkangaawo Omulangira Ronald Mulondo asinzidde wano n'ajjukiza ensinga essomero lino bwe lyamuweebwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II bwe yasukkuluma ku bantu bonna okumanya obuwangwa n'ennono n'olulimi Oluganda mu mwaka gw'2009 era nga lyatandika n'abayizi 27 mu mwaka gwa 2011 kyokka nga wetwogerera kati ligenda mu bayizi 2005. Olulimi n'ebyobuwangwa byange ebya Buganda n'olulimi Oluganda nentwala ng'ekyobugagga ekyensibo nze mwe nayita okuwangula ekifo kino mwe nkoledde kimpadde ettutumu mwe nkoledde emirimu gyonna egisomesezza abayizi 97. Kale ndabanga ennono n'ebyobuwangwa bye kazaala nkulaakulana yonna gye tulaba mu kitundu kino. Ono alabudde n'abo abaafuddemu koko mu kukotoggera abaana baabwe okumanya obuwangwa bwabwe n'ennono zaabwe okukikomya bunnambiro wabula babayamba okwongera okubimanya. Kyokka Kkangaawo akubiriza n'abatandisi b'amasomero amalala obutassa mukono mu kuyiiya olw'omujjuzo lw'amasomero ensangi zino wabula basala amagezi kino okukinogera eddagala nga bo ku St. Peter's SS Bombo Kalule bakikoze. Eno nkubiriza abazadde bonna abalabika nga bavumirira abayizi baabwe okwogera ennimi zaabwe okusooka n'abasomesa n'amasomero agavumirira okwogera ennimi ennansi agavumirira okukulaakulanya ebyobuwangwa mutudde ku byabugagga by'abaana mubasindiikiriza mu ebyo batalina tetusobola kwevuma baana ba nsi ne Katonda abawadde omukisa okuddamu okusoma nti batuyitiriddeko obungi okujjako okukozesa obuyiiya n'obutetenkanya bwonna okulabika nga tubateeka mu masomero basome tufune entebe ezibamala tufune. Omukungu Godfrey Malebusuulu atwala ekitongole ky'amawulire ekya CBS nga yakiikiridde ssenkulu wa leediyo eno omukungu Michael Kawooya Mwewe abaana abayingiziddwa mu ssomo lino abakalaatidde okukuuma empisa kubanga essomero mwe bayingiziddwa lya Kabaka era nga kye kijja okubayamba okuwangula ensi eno. Abaana abaaluddwa mukuume empisa mukuume obuntu bulamu temusala St. Peter's ssomo lya Kabaka musomere mu ssomo lyanyi lya Kabaka likulembera musajja maanyi wa Kabaka. Muli baana baani ba Kabaka? Muli bayizi baani? Toswazanga Kabaka wonna woligoraze. Yagala Kabaka, yagala eggwanga lyo, yagala mukimu. Ye Kyansala w'essaza lya Kasana Luweero Reverend Sande Kasigwa asinzira wano ku lw'ekereziya n'asaba omukungu Malebusuulu okutuusa okusiima kwabwe eri maaso mwogi olw'essomero lya St. Peter's SS Bombo Kalule eriyambye nnyo okusitula ekitundu n'eggwanga lyonna okutwaliza ewamu. Ssebo, obaako obutumwa okwebaliza Ssaabasajja Kabaka. Omutwebalize nnyo olw'okwagala eggwanga lino olw'okulabirira abantu be n'olw'okufuna okwolesebwa kuno n'atuwa essomero lyo. Hasif Sekiwunga ne Samuel Kawooya BBS Terefayina agesigika.